Kooti ya bali yake na bakenze kolera gide ya liminisa webi ya ngudo ingini Abraham Byandala. Anyulengiri jenye gira mivyo joro gudura mkono katafusi. Atukena kufiriza government center zisipambu humbi abu ni mobu na nobu kademsambu. Omulamuzi Lawrence Gidudu ategeza Byandala anti okusinza kujuli zisipu waba antu wabili mbasatu kwa ulide. Okuja kunga yozi zako emisangu jani mukamuvi. Byandala avunaanibwa okufiiza gavumenti ssente obuwumbi 28.7 okweso bwa ofiisi ye n'okujeemera ebiragiro bya kalisoliisi yali alagidde okukola oluguudo lwa mukono katasi kuyimira kyokka Byandala n'awandiika ng'alagira ab'ekitongole ky'enguudo okuteeka omukono ku ndagaano ne kampuni y'empewo eyayitawo nga tasoose kwetegereza obanga kampuni eno yalina obusobozi obugikola. Mu sitaatimenti ya Byandala agamba nti okulagira yunulo okuteeka omukono ku ndagaano yakikolera mu buyinza obwamuweebwa nga minisita. Omulamuzi Gidudu agambye nti Byandala ayagala munyonyolo banga okulagira yunulo okuteeka omukono ku ndagaano ne kampuni y'empewo nga tasoose kuginoonyerezaako ekigwa mu buyinza obwali bwamuweebwa nga minisita. Byandala bw'aweeredde omukisa annyonnyola engeri gy'agenda okwewozaako agambye nti agenda kusooka kulayira era nga mu ngeri eno oludda oluwaabi lujja kukkirizibwa okumusaba ebibuuzo. Abala balagidde okwewozaako kuliko Bernardo Sebuga eyali akulira ekitongole kya Yunula, Joyce Mugoma ne Marvin Byalhula eyali akulira ebyamateeka mu Yunula ng'avunaanibwa obutawa kampuni magezi ga kikugo amatuufu nga byonna byaviirako okufiiza gavumenti obuwumbi 24. Abalala balagidde okwewozaako kuliko Isaac Mugote eyali omukozi mu Housing Finance Bank era nga ssente za Sulo kampuni y'empewo zaateekebwa ku akawunti ya banka eno ne Apollo Senkete yafuna ssente obuwumbi 24 ku lwa kampuni y'empewo eyayitawo. Senkete ngono yagenda okugula okwewozaako nga okitoba 3 mwaka guno asabye kkooti emuwa obukumi kubanga obujulizi bwe bugenda kwasanguza abanene mu gavumenti abali mabega w'obubbi buno. Senfuma Josephine Senti yakusakidde gwino okulabukedde TV.